Jiweze emyezi ena bukyanga muggalo gulangirirwa mu ggwanga lyattu olw'ekirwadde kya COVID-19 ekintu ekyaviirako amasomero okuggalwa abayizi ne badda ewaka. Mu kudda kw'abayizi ewaka kyaleeta okusoomoozebwa eri abazadde abaali bamanyiira abaana baabwe okubeera mu masomero ogwali gulabise ng'omukisa eri abazadde okubeerako n'abaana baabwe beesanze nga bakaluubiriziddwa naddala okubakuumira ewaka. Newankubadde nga buli omu omuggalo agwasimula bugolo, Omusumba Joseph Ssekata agamba nti guyambye ku bassemaka banakabutuzi kwosa n'abaana okuzza obuggya enkolagana yaabwe. Kiseera kye tuli mu COVID ono akoseza eggwanga naye ate ayina ekintu ky'akoze kisinza kutendereza nnyo naye ate nga ndaba Katonda atuzizza awaka abaana n'abazadde kye bayita famire kye bayita amaka gabadde gafudde. Netwebaza Katonda nti mu kiseera kino Katonda kyatuwadde ng'abazadde tukomyewo waka kusinkana abaana baffe. Abaana baffe badde balina empisa naye ng'empisa ze balina bw'omubuuza ani yakikuyigiriza akugamba anti nga anti gw'ategeeza ye muyambi wa waka kati nga nawe bw'aba alina kyakwebuuzaako n'agamba badde nsaba nnyo nga genda anti wakwambaze. Mami mbadde daddy mbadde anti tata yakibakoledde ekyo ekintu kati ng'abaana balina abasomesa babiri awaka ababadde babakolera ennyo ng'omu bamuyita teacher TV ng'omulala bamuyita teacher anti. Abayizi bangi baggwamu essuubi olw'omuggalo kyokka Omusumba Ssekata agamba nti buvunaanyizibwa bw'abazadde okubazzaamu essuubi kwosa n'okubakubiriza basigale nga basoma ebitabo. Nandibadde mpa abazadde amagezi nti abaana baffe tubawe essuubi eddamu tubalage nti tuli mabega waabwe era omwana kasita ategeera nti oli mabega we tatayanguwa kugwa maanyi era tawanika ku kyabadde aliko. Abaana bano tubateekemu etiisa ya Katonda. Abaana bwebateekamu ekigambo kya Katonda famire katikezizza waka abaana basomese ekigambo kya Katonda abaana bayigirizibwe Bayibuli abaana basomeka bamwetegerere bokana kuko omwana bw'abaamu entiisa ya Mukama teyeeyonoonesa. Sophie Gombya abudaabuda ababa basoomoozebwa mu ngeri ez'enjawulo muyite kansala asabye abazadde okukozesa ekiseera kino bayigirize abaana baabwe emirimu egy'awaka. Amaka agasinga gwonna gwonna galina kye tuyita bamaids abakozi b'awaka. Kati gwe maama ali ewaka omukozi oyo akolera abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi bw'okeza ku makya nti buli lunaku zikwasimula ennyumba afumbira abaana bange ennyumba yoza engoye zange golola engoye abaana bajulira emmeruka gamba entulugunya yo yonayona gy'omuyisa si okutulugunya kuba mulimu gwe gwe gwamuleeta asasula. Njagala okutegeeza nti omwana oyo gw'otegeka mu future oyo maidi gw'otuma so ng'ate abaana b'omuwala oba mutabani w'omuziika ku ttaka nti tomufudde muntu wa buvunaanyizibwa mu maaso omwana we tagenda kubeera naawe lubeerera agenda kukula akola amaka agage. Olw'ebbula bikolwa mu kiseera kino eky'omuggalo abatiini bamanyi okuba n'obuze obunyiiza abazadde kyokka Sophie Gombya asabye abazadde okukozesa omukwano nga boogera nabo. Bazadde bannange mbagamba nti obukambwe obungi si bulungi tulekera okuba abakambwe gwe maama naddala maama olina okubeera mukwano gwa muwala wo. Tekawo embeera nti muwala wafunye obuzibu asobola okujja n'akubuulira. Muwanga Judith omutuuze ku kyalo Makerere agamba nti ye mu kiseera kino takkiriza baana be kutaayaaya ku kyalo kubanga bayinza okuyigirayo emize emikyamu. Kubanga omwana buli gy'akoma okupaala misango gy'akuleetera kukuba banne ebintu by'abantu byonoonese bajjaga nti abaana bo be bakoze eki be bayonoonye. Jjukira ekifuula omuzadde si kuzaala buzaazi wabula kijjirako n'obuvunaanyizibwa obw'okukuza n'okutuuza omwana nga kino kye kiviirako omuzadde okulekawo omukululo omulungi ogutayinza kusangukawo. Matovu Livingstone yakusakidde emboozi eno ku lwa Top TV agookya.